Muzonsiri eya Mutongo mu division ye Nakawa gye tusanze amakaga Godfrey Nyenya. Amakaga no gaali g'abakadde bekati abagenzi Ssaalongo Mukasa Lameka ne Ssaalongo Valentino Mukasa wabulanga mu biseera by'okulonda oluggya lweyambisibwanga ekifo ky'okulonderamu. Nyenya agamba nti okulonda okutandika okutegekebwa mu luggya luno kwava ku ntegeeragana eyatuukibwako wakati we n'abakulu b'akakiiko k'okulonda abaamutuukirira. Nga ekizibu kye tusinga nti abasinga baatunda ng'era bw'omanyi ensi bw'etambula ebiseera bino kati wano oluggya kumpi lwe luliwo olunene. So ensonga lwaki nawaayo ate nga naye zaalibwa kuno ati maama nga li politician. Okulonda okwasooka okutegekebwa mu luggya luno kwali kw'abassentebe b'ebyalo okwa 2018. Kyokka ono agamba kuno kwalimu obukuubagano ekintu ekyamweraliikiriza. Kyamukisa mulundi chairman yaliwo n'akubira mangu osi n'ayongera ku basirikale abaaliwo kubeera netaliniti ya gaasi yaliwo. N'ab'ekibiina kya NRM nabo beeyambisa oluggya luno okutegeka okulonda kwa kamyufu k'ekibiina. Nyenya agamba nti guno gwe gugenda okuba omulundi ogusoose okutegekawo okulonda kw'omukulembeze w'eggwanga era nga ye tasuubira nti kino kinaataataaganya abawaka. Abawaka weebali bajja kubeerawo balonde kuba wakati weze kubeererawo nga tewali muntu naye nga tulina guli omulyango gw'emmanju gwe bajja okukozesa bano bonna bajja kuba waggale. Kyokka ono ekirwadde kya COVID-19 takyerabidde era bw'atyo asuubira ab'ebyokwerinda okubiriza abalonzi okugoberera amateeka agabaweebwa. Era wefunidde essimu yammwe mbadde ngenda kutuula ne osi atwala Mutungo twogeremu naye ku nsonga ezo alete ku basirikale nga bawerako basobole okukuuma abantu kuba ogwo mulimu gwa poliisi. Ono era n'okusika omuguwa okutabulawo mu mbeera y'ebyokulonda nako takubuusizza maaso. Era bwe nva wano ngenda kulaba osi tutuule naye twogere naye bangere ku kireme kubanga ku biseera biri kuba ebiseera biri bwe baalonda waliwo obuzibu abavubuka baali bangi ne bakola effujjo. Abalonzi 153 be bagenda okulondera wano mu luggya lwa Ssaalongo Mukasa olunaku lw'enkya. Joyce Nakato, NTV, Akawungeezi.